Atumotu bana Uganda, mugwanga area UK obajite United Kingdom, beyongede obusungu, atera beyongede obukambwe kwebyo, atumotu ebigenda maso mugwanga oluvanyuma, atiba sazewo, nebalumba parliament ya United Kingdom, mubukambwe obwe chitalo, atumotu nga baina ebibuzo, bibajibuza kujeno Yoweri Tibwabura Museveni, gweyo na josinzira kumukutu oliku PROJOURN media era nga tugamba oli big nyo era ne tukujukiza nti omukulu Sheikh Karim oba muite Sheikh Mukisa Karim ensonga zozona eziganye mwatu mu contacting ajja kuba akuyambako ensonga ezenjawulo nga gwe oli bweru oli wano mu gwanga eria Uganda oli wano e Dubai oli wano ensi yona josinzira mu contacting oyogere mu kona ye kwebyo ebiba biganye ajja kuba akuyamba just ka WhatsApp message kajia kuba kamala na inga atemwa tu abali saidi za wali Jordan tuba gamba moli biginyo abali mu Oman tubebaza na abali mu Abu Dhabi tubebaza kubanga kumukutu kwe moli atemwa tu boba na Uganda chadachi mugwanga area UK tube yonge de okubanga bawa abakungu beyo atemwa tu sleepless nights olwembera bana Uganda bano jebe yonge de okuteka kujeno Yoweri Tibwabura Museveni Eranga bwina zuse, chila ganti bano, bana Uganda bastomi ze, oba balumbye mubunji, United Kingdom's Parliament, balumbye Parliament ya UK, ngati mwatu beti se ebibuzo, ngati beta gira dala okudibwamu, ebibuzo bino, nga mwatu ba, abagala bibeire direct, ate mwatu eri abakungu bano, banyonyole echitu ufuluachi, bali ya mululime, ne muluzise, monsonga egambi wanti, bano, bakolabore tinga obaba kulagana no mukuru jeno Yoweri Tibwabura Museveni eranga beba mu kuba mutekamo omusimbi okusobola kubanga atemotu azitowera dala mumbera zezo kubera dictator no kubanga atambuza emirimu je ngaye nache malira bantu bano babadde bakambwe ne bagamba ati human rights violations obo okutyoboola edembe ly'obuntu mu gwanga eria Uganda kweyongeredde dala na yate UK ebadde tebifaako olw'ensonga nti yo eteka musimbi motibu habura bulichaba jigambi nga boba teka yu musimbi banu wana Uganda no mwatu baba debazibu nyo nga bafe sinze abakungu mupari ya mentienu nga tebagala kumanyi chila lacho na wabula ebibuzo bino okubanga bia nukulua ndoza owuli obuvumu bw'abantu bagala ebibuzo bino bia nukulue lwachi bateko musimbi motibu habura atene chilala lwachi befula antibali kusaidi ya abantu atenga bakula gana netibu habura ate n'ekirala lwaki amatu gaabwe n'amaaso gaabwe bo bagajje okulaba ebikyamu naddala okuviolating oba okutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda oli ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.